Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine avuddeyo n'ayambalira omukulu Jeno Muhoozi ne kitaawe Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni ku nsonga y'okuteeka banaKenya ku nninga oluvannyuma lwa Muhoozi okuvaayo n'alabula banaKenya nga wagenda okuwamba ekibuga ekya Nairobi mu wiiki nga bbiri n'amajege. Kuprogen Media ate mwatu mba nyingiddewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga eri ya Uganda na gamba video soka nga noji likinga olonoji ulira mpaka lwegwako no commentinga endowooza yo. Tusoka nga bulijjo ne tutumira kubana abali wali e Dubai, e Jordan, e Qatar, e Saudi Arabia, abali Bahrain, Damascus, Kuwait, mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli, mwebali kubanga muba mutyoni nze buli sawa okubanga ate mufuna updates zino eziba zigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Kyaddaaki embeera eze obudde bw'obuze kubonnaabo oluvannyuma ate olw'omukulu Muhoozi okuteekawo embeera olunaku olw'eggulo. Story zo nazikuwadde weyatiisatiisizza banaKenya nti ye n'amajege tekibatwalira wiiki ziwera bbiri ng'ate mwattu obawambye dda ekibuga ekikulu ekya Kenya ekya Nairobi. Ate ye mu bigambo ebyo byanyiizizza abantu bayitirivu omwabadde Dr. Kizza Besigye bwe yavuddeyo n'akakasanga omukulu ono bw'ayogera ebigambo byatategeera oluvannyuma ate olwa Muhoozi okulabulira banaKenya n'abagamba nti ebintu bya rule of law bye mukozesa bwe bintu by'okubanga mugoberera amateeka ne demokrasi bintu bya kijega nnyo era n'abasekerera nti baba mu byakusaaga naddala mu nsonga za politics okujjako bonga bo abayenga ye Muhoozi kyebakole Uganda kyebayita revolutionary politics. So ebintu ngebyo byajeyo omukulu Bobi Wine navayo yona je yabadde nalabula na gamba nti dear Kenyans bana Kenya ndoza mukitegedde kiki Uganda cheriko na dalanga eri wansi w'omukulu Jeno Museveni ne mutabani we navayo na gamba nti ono mutabani guyawa amayinja okubeera nga yakulira kyebayita land forces na dalamaje ag'okuttaka n'agamba nti kyannaku nnyo omukulu ono havaayo n'awandiika obubaka ku mukutu gwe ogwa Twitter obutaliimu magezi ate nga alagira ddala ekikula kyali nti kyekimenke ekiri wano saawa zino mulowooza nti asaaga naye yoyo omukulu atulugunya bannayuganda nga bwanyumirwa atulugunya banaUganda nga bwanyumirwa bwati bwe kyogedde nga bw'okiraba omuluzungu dear Kenyans you now understand what it means to live in Uganda under Jeno Museveni and his son whom he gifted the highest military ranks and put him in charge of our land forces. Sadly, beneath the senseless tweets lies a monster who brutalizes and tortures our people for fun. So ibwe bobubaka omukulu Bobi Wine bwe yavuddeyo nabanga agamba banaKenya nabo bategeere ki bannayuganda kye baliko eno gye bali nenga ku Progen Media nagamba video soka nga gilikinga ate mwatu no commentinga endowooza yo likinga commentinga era subscribinga.